الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كما قال ربنا في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم وزع الله سبحانه وتعالى أجات ودي إشينجرا شوبرم ثم سوى الله السيبين غني من بكم نبي محمد صلى الله عليه وسلم ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم buliru yatandikanga okwogera keri bassahaba ekiramiro kye yasookanga obbalamira batugamba nti yasookanga balamira kutya Allah naye nga balamira okutya Allah ba Abubakar mulimu ba Umar mulimu ba Uthman mulimu ba Ali abasajja nabbi beyatenda nabo ebitende eby'enjawulo bwebaimu yagamba nti imaani ya Abubakar ogigabanya abantu ba umma eno yonna buli omu naafunako naye ng'oggyeeko nabbi waabwe ffenna etubuna obukkiriza Abubakar bwe yali ayina ye musajja nabbi gwe yali yasinga okwagala Umar ibn Khattab nabbi n'agamba nti waba kubaawo nabbi oluvannyuma lwange lakana Umar yali wadde Umar ibn Khattab radiyallahu anhu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu munnabbi aba ali mu nju ye bagamba nti Abubakar ye yasookayo n'akonkona n'ayingira nabbi ng'atudde alannamye ne banyumya ne Abubakar emboozi gyebanyumya ne wayitawo ebbanga ttono Umar ibn Khattab naye najja n'akonkona nabbi n'abuuza ani n'amugamba nti nze Umar naye namugamba nti yingira marhaba nsanyusa okukulaba yingira n'ayingira wayitawo akaseera katono nga nabbi asiriikiridde ali mu kunywa ne Umar ali mukunywa ne Abubakari naani ne Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma akaseera katono baba bali awo nga ne Uthumani atabye zimuleese aze alabe ku mubaka obwagazi bwe baali balina eri nabbi nga bawulira tebaagala kuyisaawo eddakiika nga tebamutunuddeeko okwagala kwe baali bamwagala oba leero ffe bwe twagala abasika bannabbi abawalimu baffe akabaaga bwe kayitawo Uthumani ibn Affan azze bwe yakonkona bagamba nti nabbi n'abuuzaani namugamba nti omubaka wa Allah ana Uthman ibn Affan radiyallahu anhu nabbi namugamba nti marhaba Uthman nsanyusa okukulaba naye teyamugamba nti yingira namugamba sooka olindeko okuyingira bagamba nti nabbi yali atudde nga alannamye ng'enkutu ye esese etuseeko ng'evvivi we litandikira naye nga munda alimu naani alimu ne Abubakar alimu ne Umar Uthumani akonkonye akyali ku mulyango nabbi n'atuula n'avaayo n'atereza bulungi nnyo amagulu n'enkutu n'agisika n'abikka evviivi lye n'aggyayo enkutu endala ey'ebbeeyi n'agyayoya Uthumani mu maaso ge n'amugamba nti Uthumani yingira Uthumani bwe yayingira bagamba nti okuyingira kwa Abubakar bwe yayingira n'atuula ku mukono ogwa ddyo nabbi yamugamba atuule
era tujjawo empisa nti obanga okyalidde omuntu yenna n'oyingira ewuwe totuula w'oyagala sooka oyimirire akulage nti tuula wano oyinza otuula mu ntebe ya semaka yayina entebe yo watuula ng'oluva eri seeka bwe usaba ng'otudde nabbi Abubakari yamutuuza ku ddyo Uthumani weyingira n'atuula ku kkono Uthumani rada Umar weyingira n'amutuuza ku ki ku kkono Uthumani ayingidde nabbi n'amwalirawo enkutu ye n'amutuuza mu maaso ge ayazeewo enkutu bali abiite yayawo enkutu Umar ibn Khattab kyamuluma n'abuuza omubaka n'amugamba wange omubaka wa Allah Abubakari namusanze otudde nga bw'obadde otudde nga muli naye bwe nazze n'osigala ng'otudde nga bw'okoze ki bw'obadde lwaki Uthumani ono bw'ayingidde ogyeyo n'enkutu ye ey'ebbeeyi n'ogimwalirirawo ne weetereza bulungi amavivi n'ogabika lwaki nabbi n'ayanukula Umar ibn Khattab n'amugamba nti ya Umar nyinza ntya obutakwatibwa nsonyi omusajja malayika za Allah zonna eziri mu ggulu gwe zikwatibwa ensonyi Uthumani ibn Affan radiallahu anhu gwani akwatibwa ensonyi nga naawe kennyini toyinza kwekwatibwa nsonyi ezo lanka ze baali balina naye nabbi buli yatandikanga okwogera gye bali yabalamiranga kutyani kutya Allah abajju maji Allah tumutyanga tuli mu muzikiti bwe tufuluma nze naawe shaitani neetuwangula neetujemesa Allah mbalamiranga nange namira omwoyo gwange akadde konna we tubeera tuli sirran wa alaniya mukyama ne mu lwatu tutye Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti inna allaha kana alaikum raqiba Allah wonna we tuli atulondoola tulwanyisa nnyo emyoyo gyaffe ku haramu gwe gitukozesa oba gwe gyagala tukole ki tukole yagamba nti waliman khaafa maqama rabbihi wanaha nafsa anil hawa yenna anaatya okunyumya mu maaso ga Allah nafsi nafsa anaatya okunyumya mu maaso ga Allah wanaha nafsa anil hawa n'alinnya kwagala kw'omwoyo gwe fa innal jannata hiya al ma'wa Allah agenda muwa obugenyi bwe nga jjana naye omuddu anaajeemera Allah wa athara al hayata dduniya obulamu bw'ensi ne bumuathara ng'awulira bw'ayagala fa innal jahima hiya al ma'wa kikulage wa Allah waliyo ebifo bibiri imma abaddu bagenda kubeera mu jjana oba mu muliro gwona abatulabye mu muliro manya wa mujjana gwona abatulabye mu jjana wakubeera mu muliro mufuuze tugenda hadithi yaffe ekwata ku bulungi bw'okwaziina oba obulungi bw'omwaziinyi nagamba ku hadithi yaffe yaggwa abamu ku bantu be tulabanga aba wansi be baziinyi naye nga wallahi mu maaso ga Allah balungi ababbeeyi lwakuba nti n'abaziinyi abasinga obungi tebaategeera ki kye bali Allah yabuuza nti waman ahsan qawla ani asinga ebigambo ebirungi mimman daa ila Allah okusinga oyo akoola abantu nga bakoola eri ani akoola eri Allah ba ahlu tafsir abafunzi ba Qur'ani bagamba nti aya eyo Allah tabaraka wa ta'ala yali ayogera ku mwaziinyi ayagala alaga enkizo y'omwaziinyi hatta n'abamanyi batuuka otugamba nti okwaziina omwaziinyi kwa yaziina buli yenna ajja n'asaala omwaziinyi afuna ku swala ye olw'obujulizi nabbi bwe yagamba nti man daa ala alkhayri oba ila alkhayri omuntu yenna akoola eri obulungi ayina empeera ey'ekirungi ekyo ky'akooleddeko n'empeera ya buli man amira bihi na buli omu akoledde ku kirungi ekyo kyamukoze ki kyamukooleddeko omwaziinyi afunye ku mpeera yaffe ffenna wano
ibanga lya malanga abadde nini entufu mukwazina fwe. Hadithi ya lero sahaba wa Abu Hurairah radiyallahu anhu atunyuza na atugama kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yagama mbaka wa Allah kusate na imi nembe viwe kuye na agama tiza nudi ya biswala bukuko uorwa elia swala singaba kuhula umazi njini kwa ya zina elia swala yagama adibara shaitan شيطان الدكيم السيند إفاو وله لراعة شيطان الدكيم السيند جيجينا ييو نونيرا ومن شبايتو كويو نونيرا ومن تنغالي مهمبيرو شيطان بريوه وليو موازيني قابت الله أكبر الله أكبر إمسين جدوكان جيجينا ييو نونيرا إقوام ونشي دوموس Uwebi gambe virunje vyo mwazinyi vyako zechi. Abadu tu wangala mwusi muno. Ngatu inaba laba abenja ulo. Ila Allah abamanyi. Neari kuuntiko wabalabi. Basfebo na huwa shaitan. Ila Allah chavamu jawi na mutu ulia. Laku maadu mubin. Allah mutu laganatu kakasanti mulabe. Ya kule mbira abalabi na. Ili abanaba Adam alayhi salatu wassalamu. Yagamati la agwayannahum ajma'in abana bada mwabubo nangenda babu za yewele ranzi nawe anna nagamati inna ibadi laysa laka alayhim sultan abadu wangi towa ina akubu sobuzi toke ina basobula toke ina sobula babu za shaitani yanyini nekona kukuba abana bada mwabana ajirema yagamati illa ibaduk minhumul mukhlasin okudja kaba kula kurulu abu Allah sige ina basobula Chikula gechimu kubitala, Allah tutasa shaitan, tulongose ikhlas, tulongose niya kutuko lidechi. Emini mujafi, shaitan uvori yao tujajiwa angura. Yari Umar ibn Khattab, radiyallahu anhu, baga matinga shaitani nabiyagati, mbubasi inkakana wabidi shaitani na Umar ibn Khattab. Umar utayari nabi, yari musajja odile na imani, musajja angagwe. Enkizo jaina kuangala kumulembe kwa nabi. Na inga yuwasika kandene shaitwani. Buli umwana. Shaitwani enu. Tetewe la Umaru. Eno nyaweita. Chubwa nabi yatuma Umaru. Wanamugama ni anta Faruk. Agamu kumanyaga Umaru. Yari Umaru. Afaruk. Farakta baina alhaqtu walbatil. Yayawula wakati wa mazima. Nuburimba. Ati yari musajja. Anga musajja wa ikhlas. Buli chako la lillah. Haditha Abu Hurairah tugambi. Bekuko ora elia swala. Bweba azine elia swala. Yegama adibara shaitan. Wala. Shaitan yabdu kemisine nevao. Ngeduka yeyo nonera. Yoneduke kolachi. Yeyo nonera. Musajja mkulu neyeyo nonera. Neyegama hata la yasmaa. Taazina. Okutusa shaitani weduka. Edowezu ileduki demunga. Techa uri la muazini. Obanga techa uri ya dobozi la muazini. Jekoma. Autuja waka gamba. Muazini ena uvera ango ya zina. Ya zina pake dobozi ya uso ulo koma. Shaitani eduke. Ya zina pake dobozi ya uso ulo kola. Okukoma. Shaitani eduka neve wali abado bata wanya. Mpaka dobozi ya muazini jerikoma. Nagama fa idha kudhia. Nida akubala omwanzi nyono wa maloku azina shetani nekoma unge soba mpola mpola tichauli ya muazini neda netule wali abaduwe wazini de omwanzi nyamazo kola chi chuvula alanji mufe wa maloku azina shetani negamba weba kemu wano wazina katiba sala basala musambu wabili osobulo kwa kama dachika unga kumi ekumi yeo Yuliye wa dedu sengo bongo mnubuli domazini. Kati okuda kwa shaitani. Eredda kula wankanya wa duwa. Bale meku responding kukula chi. Kukwazina kulio mwazini kwa yazini. Na biyaganti. Ifa idha kudhia. Mwema mwana ukwazina. Shaitani akubela. Ekwa tekubo na yuko mau. Na gamet hata idha thuwiba biswala.
ekiseera bwe kituuka ekyokukima eswala sheitaani adibara neddamu nedduka emisinti neegenda neebeera eri nga bali mukukima ki bali mukukima swala nagamba ti hatta idha kudhiya taswiba oba taswib bwebamala okukima eswala sheitaani akubala muzeyi n'amala n'akomawo adduse nga bakima eswala yadduse nga baaziina okwaziina wekwawedde n'akola ki n'ekomawo bwe bakima eswala omwaziinyi allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah muzeyi n'adduka lakum aduwun mubin allah gwe yatugamba nti mulabe waffe atusudde mu nsobi nnyingi awo atwagala tuwangaalire naye bwadduka bwati nga bakima eswala nabbi agambye nti hatta idha kudhiya taswibu bwe bamala okukima eswala akubala sheitaani neemala neekomawo nabbi n'agamba nti hatta yakhtura baina almar'i wa nafsi sheitaani neetuula wakati w'omuddu ono n'ebirowoozo bye nejja neebeera wakati w'omuddu ono n'ebirowoozo bye yaqul netandika okugamba omuddu ono udhkuru kadha wa kadha jukira kino jukira kino kyova omuddu abeera mu swala oluga allahu akbar sheitaani neekujjukiza nno tewagyeko simu emmere oba bagijjudde omukozi ono oba wadde abaana bange emmere akagali kange bagenda kabu nga tosaazijje ku mulyango imaamu nga awanvuyizza sheitaani ebeera awo ng'egamba omuddu odhkuru kadha wa kadha jukira kimu tojjukira kimu tojjukira ewaka waggaddewo waddeo tojjukira esimu wa omuddu n'abeera awo wali bano abagagga ba ng'ali mu Kampala ava mu akedi n'ajja n'asaala kati nemulaga ba kasitoma awo ha bazze nno okusasula toliiwo sheitaan n'obeera awo neekulaga eyatutte emaaliyo oba aleese sente balabika nno bankubira sheitaani bwetyo bwebeera ku baddu n'agamba nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama egamba omuddu ono nti jjukira bino jjukira kino amakulu nejjukiza omuddu kiri neemujjukiza kino neemujjukiza kiri omuddu n'abeera mu swala nga alwana ne birowoozo omuddu n'abeera mu swala nga alwana ne birowoozo nabbi n'agamba okutuusa omuddu ono lima lam yadhkuru min qabuli omuddu ono sheitaani emulowoozesa byabadde talowooza nga tannayingira mu swala hatta yadalla rajul okutuusa sheitaani neegenderera ng'ejjukiza omuddu ono omuntu n'atuuka okusaala ma yadiri kamusalla n'atuuka nga takyamanyira akammekaze yakasaala omuddu oyinza otuuka kulaka eyokusatu sheitaani neggamba yakubiri ezo si bbiri ezo ezijjukira kulaka esooka nasoma falaki nensoma olwo nno oli mu swala nensoma falaki kulaka eyokusatu nsomye abadda eraika si kyekyo era ebiseera ebisinga buli wosituka bwoti ng'enniya ennywedde nti naakasaala bbiri ng'obadde osadde esatu bwesituka bwoti okuleeta eyokusatu sheitaani neekuta kati obongo ne bukakasa mu butuufu zibadde ssatu nga tokyadda wansi yagamba nti etuula wakati w'omuddu ono ebirowoozo bye omuddu neetandika omulowoozesa udhkuru kadha wa kadha jjukira bino ate lam yadhkuru ma lam yadhkuru min qabuli byabadde talowooza nga tannaba kuyingira mu swala tolaba abaddu bwe tuyingira eswala obadde tuyayuuya naye olugamba nti allahu akbar omuddu n'asomayo aya bbiri neddamu n'ayayuuya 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 kyebaa nabbi yatugambe aye mu hadisi endala ti omuddu yenna bweobeeranga mu swala n'oyayuuya kwata ku mumwago ate ekisinga obulungi yagamba nti mira zaayo okwayuuya kuno kuba buli woyayuyiza mu swala sheitaani ekusongako bweti neekusekerera ayayuyiza oyinza okubeera mu swala ng'oli wano akulinanye n'ayayuuya naawe sheitaani nekuwa ekirowoozo ky'okwayuuya kuba buli woyayuuya bwoti okendeeza ku muwendo gwa zikiriza osoma mu swala
Shaitan jeta ya gala. Ate Allah chakura chi. Chaya gala. Wali somi alifatha na osoma yuko ne sure ne aye zuwira aya ngakumi. Osoma yu aya statu noya yuya aye noya yuya noya yuya. Ogeno kwa izanga aya zu wali somi etan. Kale game kira kale kasoso meyo aya statu. Allah chatugama nfattakhiduhu aduwa. Shaitan yoyo mujisi zidalanga murabi, murabi wa mwe uuru watu. Kati shaitani wetu wetu labanka njizamu swala. Ebei yomu azini. Omu azini wachitiwa. Webei kuduni ya kuno. Ni kwa akira agena kubela wa waguru. Yeka ta shaitani ene ulidebi gambo vye. Eduka ye kumkumulira yeyo nonera. Wamano kwa azini gambo vye gedebe chitiwa. Shaitani akubala. Neko mao. Atefa idha tuwiba. Wachime swala neduka. Wamano kuchime swala. Shaitani neko mao. Bwemuku burunji uvuli mkwazina. Emuku bintwebi iso uvye nyo enyo shaitan. Abadu mkwazina. Chimuku unkizo obaji muku minimu eji singo kubira emichi. Eminimu emirunji. Nyo chumbala amiraba kiliza. Ukubira anga tuetanina nyo mkwazina. Ziraba dutula womudu nga yemusiufu siufu muzikiti. Aine chikanzu chiri ya wei chitu wei chito cha raisi raisi. Ya! Tolina ya zina utusari. Abdulakimu, guwa buwa ya zina au. Nenga mtu hide kanze no jaina, guwa ya sana ukuwa zina. Nenga uvulunji buwa funye mkuwa zina, uvulunji vunji. Mbaka Muhammad sallama watu gandye, kuvulunji buwa kwa zina, tuvirenga tunye uvulida kwa zina. Akasembera yodala. Abadu watuli ya hadithi wezi zinu uvulunji buwa kwa zina. Chechitegeza gena kumuzikiti gwenu ya zina buwa zini. Emizikiti jina ba zini bajo. Bwabata kukiriza kwa zina toko lachi toya zina net singo kubere chitufu chivatu kubiriza babanyi ntio mtu wabera ya zinye swala ye mutufu wo kubera nga achime swala saa ya zina kubera mulala nga na achime swala kubera mchi kubera mulala na wichiru wetu shaitan bwe buzibwa buzibwa obabu wetu rada wetu weisibwa nga abadu bazini Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba falamma kudhiya al-amr wanawira mazo kula mula kukiyama abomu liyo wagu ingide abajana wagena jingida abadu wagena kwengu gunga bagamenti ya rabbi umulizu wa fi Allah shaitani ya tubusa ya tulaba ankanya nabe swala bagamenti ya tulaba ankanya anga muswala shaitani wagena jiwa yuka chance eyo gireko ka Allah iga abadu manu waga maguwa wakula chi guwa wabuza shaitani yagena gamba abadu nti inna Allah waadakum waada alhaq Allahumma ya balaganye senda gano ya mazima wa'adtukum nange nemba kula chi nemba balaganye sa neche njagadde mu shaitani yagena kwegana abaddu babuze nti walionda biyeko gumu swala wanda bakoku ganti ya yuya gwana bakoku ganti rooza nabo chito abaddu twebuzo sobola okusala swala eno nga tolowozeza kisoboka obo sobola kisalanga omuwendo gwo kulowoza gwolowozeza nga tolo wale zanyo muswala chizo kuwe chizo kuwe chizo ala noji mwana konga toko zechi ne wanyi sanyebi rozo ngu uli muswala obikomi ya umuchi muswala awadu wawela muswala na agule motoka na ajivuga ne kadiwa na agule mpya ne inga vyo nari muswala na ajivuga mwao na agende chaina na suvula na kore duka nari ya magoba ne inga mudu wali muswala ninako mudu rumuwe tuwali muzikiti tumayizo kusala sheko imamu yasoma aya emu murakemu na soma aya yao kubiri murake yao kubiri butuwa lo kusala imamu na imirida sheke na imirida masu na gamba basiyamu tibana nange utumanyiro swala tugenda kwe igiriza kura ima araka rada aya biri imamu zako zechi za somi mpozi za somi rakache soka nga basiyamu nabali muzikite bajukira rake mu imamu jasomye nyizo ko ngati mwizo kujukireza mu tarawih ngemwe ganye nabuza kale asome aya cheyo kubiri murake yo kubiri nga buli mutajukira raka ya kubiri imamu aya kije asomye ebirozo yadde te birimu nyo tuwanise nye birozo bya fenga biri mu swala tugezeko nyo obizza muchi mu swala emu kubigeno tuya ba sheitani obutatula bankanya mu swala tufeyo nyo okumanyama kulugeri gabo betogera muswala alhamdulillahi rabbil alamin chitegeza
إياك نعبد وإياك نستعين تتجيزات بلوالو زبوت يرغم يوغير مصولا تكوكورة تدبر أبدو الله بيقامل قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون من أسباب الخشوع في الصلاة ezimuku usonge ezifuni so muntu obugonvu buno muswala omuntu okukola tadabbur okufumitiza kubigambo byayogera ngali muki ngali muswala teri yasaba mpira nasumagira tinabadde nkuba penalty nensumagira aba active nnyo ku kintu kino kyakola mudabadde ndi nkuba ekikonde bwenti otune tuntwala kikulaga obwongo bwotadde ku kintu kino kyokola ki kyokola banaba kuba campaign ti president yabadde asaba akalulu n'asumagira ng'ali kadaala ali calculative ku bigambo bino byayogera era abiteekako ebirowoozo bingi kyova olaba atwala obudde n'alongoosa ebigambo bye n'abyogera abantu babitegeere ategeera byayogera kasita tunaategeera amakulu g'ebigambo byetwogera mu sala subhana rabbiyal aala kitegeeza ki subhana rabbiyal azimi kitegeeza ki attahiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu kitegeeza ki allahumma kfirli warhamni waruzukuni wajiburuni mpaka zikiri yeye jekoma butuge na musala okusali yakuno okwa Ibrahim kutegezaji budotuna afayo kutegera makuru gebigabe togera musala obuli ya Allah subhanahu wa ta'ala jettu tasubula iba shaytan musala ngatusala gira kumubaka subhanakallahumma bihamdika ya jama tu ma arsalnaka illa rahmata lil alamin yamoto sindikira obaya mugamba nti sakutuma okujja ko ngoli kyakusasira eri ebitonde Allah natugamba nti kul bi fadlillah olwebirungi oba olwekirungi wabi rahmatihi nokusasira kwa Allah fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un abavunzi wa Qur'ani ne bagamba nti ekigambo Allah kye yagamba nti kul bagambe nti bifadlillah nga fadlu gye baleete yali mu aya eyo batugamba Qur'an ate wa birahmatihi olw'okusaasira kwa Allah nga rahma eri mu aya eyo yombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga wagambye nti wama arusalnaka illa rahmata lilalamin Allah yagamba nti olw'ensonga ezo bbiri ola Qur'ani Allah gye yatuwa n'omubaka gwe yatutumira yagamba nti fabidhalika falyafrahu omusiraamu yalisanyuswe olw'ebirungamya ebimeka ebibiri nabbi n'agamba nti taraktu fiikum amrain fasiraamu mmwe mbalekedde ensonga ezi lam tadilla man tamassaka bihima omuddu tagenda kubula garanti nabbi gyatuwa anaba yeekutte ku bintu ebyo n'agamba nti ekisookera ddala kitaabullah ekitabo kya Allah ekyokubi n'agamba nti wa sunnati nabiyi ne sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayekwata ku bibiri mu ahadithi era nabbi n'agamba nti man tamassaka bisunnati omuntu yenna anayekwata ku nkola yange inda fasadi ummati mu kiseera ky'obwonoone ku umma yange falahu ajru shahid agenda kudda maaso ga Allah nga ayina empeera ya shahid ng'eyalwana ng'ataasa eddiini yan ddiini ya Allah kutamasaka ku sunna egi lero sunna gubadde mulembe guno nga sunna zituswaza era abaddu batuyimbamu ennyimba bbiri naye omulevu ogwo nga gujji ogenda okulaba anti munaye abantu mbalabikira bubi ogenda okulaba nga mpala oliza yogerako naye obupale obwo pale bulinga obw'abaana abato ne kakome eno era ogenda okulaba nga omuddu akutte ejjirisa n'ajjayo taana apu ze yateekayo nga satu waggulu ashu neddayo gyeyina okubeera gyalowooza gyeyina okubeera nabwe kya oluganda bakkiriza kunywerera ku sunna abantu bonna ne basalawo kye babeera basazeewo ebbanga ng'okusalawo kwabwe kwawukanano kwa Allah omuddu omukkiriza Allah yagamba nti tekimugwanira muddu mukkiriza okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka Muhammad sallama basazeewo ensonga yonna ayakuna lahum khiyara omuddu akkiriza Allah n'abeeranga ayinamu endaba nze kale bwe bagamba abantu naye kale nabbi wagamba naye mbaga eno ndaba twaligizemu bwe tuti tuleme kubeera ng'abali ku mufu naye nga nabbi Allah agamba nti endongo haramu ku mbaga n'omubaka Muhammad sallama mbufunze tugenda genda hadithi nyimpi nnyo eri mu mulyango mu Riyadhus Salihin
ezimu ku hadithi ezijira mulyango gw'obulungi bw'okwazina. Obulungi obuli mu kwazina, abantu betwasinga mu busiraamu nene okulaba nga abawansi bebazinyi. Era ebiseera ebisinga bitumira wetu ti mu muzikiti, tulabamu ayinamu ekikanzukanzu ekiri awo ekityo n'empale bwetyo musiwufu siwufu nga nti tayibu yazina abasiraamu basaale. Alabo mwazinyi bwatyo bwatya oye mwazinyi, osanga omwazinyi ku muzikiti nga yasinga okulya obubi naye nga imaamu buli kaseera ettooke basuulayo olwokutaano, enkya si lwakutaano baleesedde enkoko y'olwokutaano. Naye ng'omwazinyi kati asiraamu balina omusondera ye ssatu wano zaalya, banne tulinayo ekizibu, omwazinyi talina kyakulya. Naye nga obulungi bw'omwazinyi n'enkizo gy'alina ku kiyama naye olukunkumi lwa hadithi olwajja nga bulaga obubbeeyi bwe, wallahi wabbeeyi. Amanyi batuuka n'okuvunula aya gye yagamba Allah subhanahu wa ta'ala gye yagamba nti waman ahsanu qawla mimman da'a ila Allah, ani asinga ebigambo ebirungi? Bagamba nti ani awaana mwazinyi nga abuuza Allah naye nga teyeetaaga ansa, obula ayagala tukirowoozeeko. Waman ahsanu qawla, ani asinga ebigambo ebirungi? Mimman da'a ila Allah, okusinga oyo akoola eri Allah, abunzi ba Qur'an abasinga obungi bonna aya yo bagizza ku mwazinyi ki Allah gwe yali ayogerako. Amanyi ne batuuka nokutugamba baleeta obujulizi nti omwazinyi buli wayazina eswala, buli abaddu bonna abarisponding ne bajja ne basala eswala eyo ng'omuddu ayazinye, omwazinyi afuna ku swala zaabwe. Ne baleeta obujulizi bwa hadithi ya nabbi gye yagamba nti man da'a, omuntu yenna akoola ila alkhair, eri akalungi ayina empeera y'akalungi ako, na buli waliman amala bihi amila bihi, na buli muntu yenna akoledde ku kirungi ekikyakoze ki kyamukowoleddeko. Nesho mbufunze hadithi bako sahaba mwita Anas ibn Malik radiyallahu anhu, sahaba ono ketuinzo mmuko na yuken nyakatono yomuku bana Allah weyawo mukisa finnago taso akudda mukufuna omwana omuto kubana bakuli wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mamo ya mumu wanga chirabo baga mango mbaka asengu sogene Madina abantu bamu evila yevienja ulu neyo mchala nano nye choku mbaka ngatachikolaji tachiraba na mganti mbaka nkusabu kilizo umana wangono mkuwe mkuwe nge chiraba akuweleze chuna chobo ya gade mutume nenga guawo mbaka guawo umana tamina akuru ganda seliraba na batu wala mkulani maya sulisaba kulani yao makubanyi sulisaba kulani yao mahibi dini yu vizivu yasalu neyu umana wangono abana mbawu mudde magena kuangalia wa mwolide abadde jasumira atumira ku Saint Apollo, Saint Joseph, Saint Stuart ne mwolide omunonyezayo musomesa wa coaching mbwa mu coaching mu luzungu agenda dirira luyabadde afuna kyenda kati yafunye kinaana. Era olabanga omwana ono ya decline nze nnyo naye nga tamanyi kusoma Al-Fatiha, abazadde munoonye abaana mmwe gye bagenda okuwangalya mulumbula. Sahaba ono mwata Anas ibn Malik yawangalirewo mbaka mpaka we yatuuka myaka mpaka gye yamulabiramu nga yeetaaga okuwasa, namugamba nti Anas ibn Malik lwaki towasa? Bagamba nti Anas ibn Malik ono neyebuzaabuza omundi ogwasookera eyanukula mbaka. Ogwokubiri n'amubuuza nti Anas ibn Malik lwaki towasa? Namugamba mpola mpola nti mbaka wa Allah munnange siina ssente, siinaki? Siina ssente. Bagamba nti mbaka yayingira mu kisenge ki n'agenda ku mukandala gwe yali ayina n'ajjako ettuli yajjayo n'alimuwa, n'amugamba nti Anas ibn Malik sente ziizo genda owase naye nkusabira, n'amusabira edduwa zino bbiri. N'amugamba isookera ddala Anas ibn Malik nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akuwa ezzadde nga ddene nga ddungi, edduwa baali bagikusabiddeko kale ng'oli asaaga n'agikusabira. Dero omulembe guno muddu n'omusabira edduwa gwetaaga aseekaleka naawe, abaana abangi bakyazaalika ogenda baliisa kigwoliisa era labya ddala nga eddwa gy'omusabidde kiseeka anjagaza, abaana abangi mbatwalewa gwemero gy'olidde gwogyeriisiza okutuusawo oli n'amusabira edduwa ey'okubiri, namugamba nti saba Allah subhanahu wa ta'ala akuwa obuwangaazi obuwanvu ate obulimu baraka. Era bagamba nti Anas ibn Malik yafiira ku myaka kikumi mu y'omu ku baswahaba abasembayo okufa batabi abasinga gwe baalabako Anas ibn Malik radiyallahu anhu ngombaka amusabidde edduwa ennungi ezifaanana bwezo. Era y'omu ku basajja abaavumirira ennyo ebikolwa bya Hajjaji, Hajjaji tumanyi bulungi Ibn Yusuf Attaqasi
fasahaba biyatka tebabaluwa na hii Anas ibn Malik ya suma nga khutubba na inga agamba hajjaji uli anta aduu Allah uli mulawi wa Allah osiba sahaba ukoza chino duwa hajjaji na mutumia na gana jagala mumpitide nilasu umusajja gwebule kwa hita Anas ibn Malik buwafira mkutubba zempuli la mfuma mumunde yeteli ebyo kutumia hapa wali mutibaka vita andika kati biyava deli mujahiliya ga mumunde yeteli wakubwa yogende kukalabika angu omukuru omunene Anas ibn Malik abali mukayumba ke nga konvo yeze bamuchimi hajjaji amuagala lwaki akola kutubba namwogerako Anas ibn Malik n'abagamba nti mudde mugambe kamalize byenkola nzije bano bwe batuma ne batya nnyo okusinga gwe batumizza nigaye Anas omusajja akutumye omumanyi hajjaji nga bakutwala ewuwe ng'olina omusango okuddako the chance abeewo ze basinga okuba nazo entono ng'ayanguyirwa nnyo kutta omutwe wansi naye Anas ibn Malik naga mugende mugambe nga bwe bagambye naddayo nazzaayo ne bazzaayo amawulire nabagamba nti muddeeyo mugambe muwadde ebbanga bwe liti nga ntuuseeko bagenda okukomawo baasanga Anas ibn Malik gy'alaga bwe yatuuka ewa hajjaji n'ayingira namugamba nti mvubuka gwe mpulira mu khutubba zo baŋŋamba nnyo nti otera nnyo okunvuma ng'osomesa bwe kiri namugamba nti hajjaji bwe kityo bwe kiri era nywezaawo oli mulabe wa Allah oli mulabe wani federo oba olulimi luba lukyali bwe luti olaba tebalutunuzaamu kitala ne bakutunuzaamu emitwalo etaano geno ndabira abatabuliika awo bagamba ki geno tuleko mu ddalasa n'otuulaawo mu kipale ngaekika ekipale ebisente wabijjeeyo omusiraba bamulaba kulya bulungi naye nga ndega alya mu musaayi gwa banne Anas ibn Malik hajjaji n'amugamba nti omanyi nti nsobola okukutta n'amugamba nti hajjaji nkula ye Allah ombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam tayinza kulimba aine dua gyanjigiriza singa oba ogisomye nkakasa ngisoma oli ku makya n'olweggulo toyinza kuntuusaako bulabe hajjaji n'amugamba nti yeriwa n'amugamba nti okubeera nga okufa kwange kuyigiriza dua eyo nsaba Allah nzite naye nga sikikuyigiriza nsaba Allah nzite naye nga sikoze eki nga sikikuyigiriza hajjaji n'atunya akasajja waati eddakiika ezo naga manyi nsobola okutta namugamba hajjaji nkakasa toyinza kunzita oba ffe ddikiriza nabbi bozi wetuziwulira nabbi yagamba nti omuntu sive agamba nti audhu bikalimaati llahi si yeyo Anas ibn Malik ne tufuneyo ku ntonotono zino eza bulijjo nabbi yagamba nti omuntu sive agamba nti audhu bikalimaati llahi tammaati min sharri ma khalaka emirundi eki teriyo kiyinza mukosa oba leero tukakasa dzikiri ezo nga tuzisoma ku makya n'olweggulu era omuddu ogivuganaga akangezeeko sekandabe naye bizibu nga byennina bingi simanyi chairman wa kyalo yatuse n'okumpi toba ate kiki naye nga chairman wa kyalo nga naye nga tujayambadde tuyinza jjambala naye Anas ibn Malik anywera bagamba nti hajjaji n'asiriikira bwati n'amala n'amugamba va wano kwate kkubo ogende Anas n'akwata ekkubo n'atambula n'agenda abakuumi bano abaali babeera ne hajjaji ne bagamba nti twebaza Allah alongoosezza omukulembeze olaba tasse Anas ibn Malik ku bigambo by'abadde amuddamu hajjaji n'agamba abakuumi be nti akavubuka kano mbadde njogera nako naye nga buli wenjogera nako ne nkeetegereza nga ku bibegabega byako ndabako ng'empologoma nga ndabako ng'empologoma kiyinza obutajja mu bwongo bwo bali abasajja ku nkolagana gye baali bayire ne Allah ng'olaba bwoti naye nga ky'olaba si kyekyo nga ndaba ziswakidde ziringa ezaagala okumbuukira niŋŋamba ate mbamutemako mutwe zaali nkoze eki naye nga teziriiko n'akwata ekkubo Anas ibn Malik n'agenda sereere ku dduwa ze tusaba teziyinza kuwanula yadde akagaati ku malika ga Allah edduwa ze tusaba oba nkolagana yaffe embi ne Allah wallahu a'lam na wekyo sahaba oyo yatunza hadithi eno agamba nti qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yagamba mbaka wa Allah kusasenemeno irekuye yagamba nti adduaa la yuraddu baina al adhani wal iqama
yagamba nti eddua omuntu gy'asaba wakati yagamba nti eddua teddizibwayo omuddu gy'asaba wakati wa adhan omwazinyi nga yazinye eri wakati w'okwazina n'okutima ki simanyi oba bizibu bye tutayina simanyi emizikiti mitono nnyo muyinza okusanga abaddu nga batudde wakati w'okwazina n'okukima esswala era omuddu baaziina n'amanya nti haa ku masjidi salafu basala 12 n'asigala nga ayimiridde bwati ku puulu kasita nina wudhu yange banaatera banaatera naye ng'ebizibu bye tulina bitugobanga basezi omuddu n'atula bwati ku puulu n'atunula ati ebulayo ssatu kansooke malemu kano oluvaawo nga tulajanira allah tumugamba allah oba kiki riziki ng'egaanye naye nga okwaziina nabbi yagamba nti wakati w'okwaziina n'okukima esswala edduwa eri awo amakulu la yuraddu teddizibwayo emiryango gibeera miggule edduwa ye yanukulwa byala tufuna bufunyi ddiiru ne bagamba nti tayiba okuwa ssente zo osobola okunfuna ku ssaawa nga 11 awo omusajja ono tumuteeka kuva ku 9 gwa kiro era naye kiba kikwetagisa kuteeka bigere mu bbaafu takuyitako obisuza mu bbaafu naye nga tosumagidde omusajja yagambye okumpa ebirija yangambye 12 omutuuyi okuva ku 10 ezaddi za kiro naye nabbi yayogera ku bigambo bya nabbi yagamba nti wama yansuka anil hawa nabbi teyayogerako nga ajja kukwagala kwe in huwa illa wahyu yuha bwalinga obubaka okuva eri allah tabaraka wataala nabbi atugambye nti edduwa eri wakati w'okwaziina n'okukima esswala ebbanga eriri wakati awo allah subhana wataala eyanukulwa teddizibwayo okujjaku allah omuddu ng'omuddu yamwanukudde ku binene allah byatulagira mu quran yagamba nti waqala rabbukum duuni nga tteeka yagamba nti munsabe mu aya endala allah nagamba nti walillahi khazainu ssamawaati wal ardu allah yayina amawanika g'ensi n'ag'eggulu mu aya endala allah nagamba nti wahuwa ala kulli shayin qadiru allah musobozi ku buli nsonga yonna owulira kyekinene kyoyinza okusaba allah nekimulema naye ddi ebimu ku biseera ebyenkizo ebyokusabiramu allah atugambye nti wakati w'okwaziina n'okukima esswala osanga omuddu ng'atudde bwati mu dduuka ali alinda bakasitoma tebaliiwo alinda bakasitoma ati ne baziina n'alinda bakasitoma nagaba yinza okuba naakavaawo kugenda okusala kasitoma naje ne bakima esswala ne basaala ng'alinda kasitoma awulio alaba awagenzeyo raakemu bali mu kusala naye nga eyalimuleetedde bakasitoma yamukowoola nti jangu onsabe wakati w'okwaziina n'okukima esswala nkumalire wakati w'okwaziina n'okukima esswala tuwangaalira mu mizikiti ng'abaddu baaziina ne wayitawo eddakiika 9 eddakiika 10 eddakiika 5 oyinza okuŋŋaa nti bakasitoma abadde bagenda okukuwa ssente ez'olunaku bajjira mu budde bwa ddakiika 15 hadithi endala Abu Hurayra yatugamba gye tuyinza okukozesa okunnyonnyola ekyo yatugamba nti wa idha nudiya bissala ng'oyagala okutegeera obuzibu obuli wakati sheitaani yategeera obukulu bw'okusaba wakati w'okwaziina n'okukima esswala nabbi muhammad sallama atugamba hadithi emu nti buli obaziina esswala yagamba nti sheitaani adibara sheitaani edduka emisende n'agamba nti walahu luraatun edduka nga yeeyonoonera omanyi kye bayita okweyonoonera omuddu nga bwanadduka nga alimu ekidumusi edduka nga yeeyonoonera egamba ti hatta la yasma'u ta'ziina okutuusa nga tekyawulira ddoboozi lya mwaziinyi naye kyenjagaddemu okukizzaayo eri ku dduwa eziri wakati w'okwaziina n'okukima esswala nabbi n'agamba nti fa idha kudiya okwaziina kuno bwe kuggwa sheitaani akubala ekwata ekkubo n'ekomo ewali abaddu be baziinidde era egenda kukulaganyisa essaawa ebulayo 2 ebulayo 5 ogira otuula mukkaawo naawe sanaatera tebannaba budde bukyalo eddakiika 5 ojja kufuna wudhu omuddu agenda okugira ti okujja okutambula ewera eddakiika 3 n'anoonya akadomola amazzi temuli bwedda amanya amazzi wegali n'agenda n'aganoonyako eri gabeetolodde ku muzikiti okuddanga esswala ewedde shaitaani emusibizza akaddeko okusabiramu edduwa ate wathaaniya emusubizza okusaala esswala ya jama amaliriza asadde bwomu nebatyo bannaye tukozesa akaseera ku bizibu bye tulina
tukosaka sera akali wakati wao kwa zina no kuchime swala emu kubirunji ya bini mkasera ako chuo mudu okwete kira tekele swala buluo kira muziki singa amazo kwa zina lira abadu tuta niko kusali swala ya jamanga muli babili imamu no muazini nekuji yako kawo kala ateno kuleta amazi gaudhu kuwana hai no kira kwa kuleta amazi kwa mulei ni muli mba sato obangu rata muziki muli mba sato niko mudu achalaba kumupira wa kati mula ya budda shetwane mula kani santo budde buchari ninga biya yaka lukusu biya binji amangir sabi Allah tabaraka wa ta'ala wa idha sa'alaka al-ibadi anni nga madirisa Allah ya gamba Muhammad nchabadu wa kubuza ngandiwa ya gamba inni qaribun bagame iti hindi kumpinyo ujibu dawa tadda'i idha da'ani hindi kumpinyo na umu kowoze okumuanu kuranga kowote teyatu gamba ati hali kumpinyo neseko musomi wedduwa seka musomi wedduwa izenzaro simanya ayagala omulimu ayagala barakati mu business ayagala omuddu omusanga akutte kuwo agenda waseeka musomi wa dua ninga anla game tigwensaba inni qaribu ndi kumpi nyo nawe okwanukula bannanyi sura Allah subhanahu wa ta'ala tayina kya tayinza tuwa yagama falyastajibuli omuddu ayagala omwanukula nange nyanukula ya ayuha alladhina amanu istajibu lillahi war rasul idha da'akum lima yuhyikum batu gama tabanga abakiriza tuverenga tuwanu kula amba no mubakawe nga tukowe lima yuhyikum abavu nzabamu aye bajiza kuswala tuverenga tuwanu kula umuazini nga tukowe echigeno tuwa ulamu yaani eswala tukosa kadako osabile familyo kosa kadako osabile mchalawo kosa kadako elizubi tu inabinji tedi ya inza tuma ya vizibu atali Allah ate vizubi ya petebi inza kugwao nga tosabi amba abaddu bangi twanguira okusuya bagana fe n'omuntu zaamu ekizibu ekitayibo inayo mutwala ogumpe naye nga Allah tabaraka wa taala tonna mugamba alghaniyul hamid yagamat wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq mumma ninawe nasukul miya kusente awala bwe mutyo naga famal ladina fuddiru bi ra'd rizqihim ala ma malakat aymanuhum baro bin nasukul miya bawe ka batayina fahum fihi sawa bunna were mbulamu obulungi obulamu obulungi nosho banange ezubi nabi tudetuina bigena kugwawo na du'a omu kubuseera obalada ebi kubuseera bibatugamba ebyenkizo mu kusaba kyekiseera ekiri wakati w'okwa zina n'okubeeranga abaddu tukima eswala hadithi eno rawahu Abu Dawud eri mu kitabo kya Abu Dawud eri mu bulungi bw'okwa zina n'obulungi obuli mu kusaba eddwa wakati w'okwa zina n'okubeeranga tukima eswala abaddu bajja badduka agenda okutuuka ku luku ng'aweekera naye nga bayazinye eddakiika abiri ye kanga bali kuraka ya kubiri atayagala swala ya jama agenda okuddanga asala alowooza agenda okujja okusala nga asadda jadduka obutebeekevu mu swala tewali Allah yagamba kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un besimi abaddu abakkiriza abasala swala zaabwe nga wallahi mutuufu bagonvu muzo nosho mbakubiriza tusabire umma twesabire tusabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga akkiriza emirimu gyaffe n'okusingira ddala tusabe nnyo mu dduwa zaffe Allah atuttire ku bukkiriza Allah atuttire ku bukkiriza wallahi enkomekerero ya imaani yo enkomekerero y'okusaala kwo enkomekerero y'okusiiba kwe nnaku enjeru enkomekerero ya buli ibada yonna gy'okola ng'ofudde Allah atuya ki ky'osembezaayo tusabe nnyo nabbi yasaba nnyo nga Allah tawaffani muslima Allah nkusaba otutte nga tuli basiraamu wa alhaqina bisalihin osinkaganye n'abalongofu ombaka eyali guaranteed okubeera nga afiira ku bukkiriza yasabanga nnyo Allah n'amugamba nti ya muqalliban qulub wal absal thabbit qalbi ala dinika wala ta'atika Allah nkusaba onyeza omutima gwange ala dinika ku ddiini yo wa ala ta'atika nokugondera bwabanga ombaka yasabanga ebigambo ebyo olwatenze naawe deero ku makya imaani erinnye ogenda okutuuka ekawongezi nga tewali ogenda okugira booti ffenna tuliawo kibuyaga akufuwa akuzeena akuze eri ebigendo tunyeza obaolyawo mu ddiini yaffe kusaba nnyo Allah tabaraka wa taala tukosa akaseera ako tukereko muzikiti tusale ku sunna tusabe ku dduwa ez'enjawulo Allah subhanahu wa taala ajja tumalira subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.